Let me ask you to sit in the presence of the Holy Spirit. Sit. What you need to know, it's you and only you God has chosen to be in this place tonight. Let me ask you to go in the book of Genesis, chapter 42. It's where we are right now. Sunday twafuna ekigambo ekyagamba nti ojja kubeera Katonda kyeyakutondera okubeera. On Sunday we got a theme that stated you will be what God created you to be. Era twatunuulira Yakobo. And we looked at Jacob. Kansabo gye mu feeding mweno microphone. Let me ask you to remove the feedback in this microphone. Era twatunuulira Yakobo abataaliwo. We looked at Jacob, those who are not there. Twatunuulira Yakobo. We looked at Jacob. Kigambo kyali kigamba ojja kufuuka Katonda kyeyakutondera okubeera. The theme was stating you will become what God purposely created you to be in the beginning. Sitaani ayagala oba tayagala. Whether the devil likes it or no. Era okubuulira kwaffe kwali ku Yakobo. Our theme of preaching was on Jacob. Twatunuulira Yakobo. We centered on Jacob. Ng'ali mu lubuto lwa nnyina. From the time when he was in the womb. Ng'ali mu lubuto lwa nnyina. The womb of his mother. We looked at his mother going to God and asking God, what is in my womb? I feel like there is fighting, things are upside down in my womb. Then God spoke to Rebecca. I want you to remove the feedback in these microphones. If it needs reducing, let it be. God spoke to the mother of Jacob. And he told her, in your womb there are two nations. There are two nations. And he concluded telling her, but one of the nations is going to be mightier than the other. And the other one will be serving under the other nation. And God continued telling Rebecca that in you there are two people. But the older one will serve the young one. Rebecca reached a time and she gave birth. And when she gave birth, and then see in her womb there were twins. And the first one to come out, his name was Esau. And the next one, the one who is considered to be the younger, the one we call Kato in our language, he was Jacob. And they were given birth. As years passed, what God spoke in the beginning to Rebecca just can't fail to come to pass. There came one time, Isaac, the father of these twins, called his oldest son and said, come and I pray a blessing of your ancestors. Come, I pray for you a blessing. But the word of God was stating that the young one will be served by the elder one. The young one will be mighty. Now we see Isaac calling the elder brother to be blessed and to become mighty. Yet God, he planned and purposed that the young one will be superior than the elders. He spoke to their mother before they were given birth, even when the mother didn't know what was inside her womb. But we thank the Lord who doesn't let his word to die.
twebaza katonda atuukiriza ekigambo kye ne bwe kiyitako emyaka. We thank the Lord who fulfills his word even if years pass. Ne bwe kibanga ekiruddewo naye kimala ne kituukirira. Even when it seems to have delayed, it finally comes to pass. Nti Lebbeeka n'awulira nga kitaabwe ayogera. And then Rebecca heard when the father was speaking. N'agamba Yakobo kitaawe agenda kufa. Then told Jacob, your father is about to Era die. agambye kino na kino muganda wo. And he has told this and this to your brother. Naye muganda wo tasobola kufuuka ekyo. But your brother can't become that. Kisooka tali mu nambala ya Bwakatonda. First of all, he's not ordained by God. Tali mu mbala ya Katonda. He does not have the character of God. Yawasa n'abakazi Abakanani be yawasa. He married women of the Canaanite tribe. Yawasa abakazi bannamawanga be bali ewuwe. He married Gentiles. Taliimu wadde mbala ya kutya Katonda There is no character of God fearing in him. tasobola kuba kino Katonda kye yateekateekera olulinyiriri lwammwe. He just can't be what God prepared you to be. Kati zuukuka. Now wake up. Genda otemeetemu omwana gw'endiga. Go and slaughter a lamb Gufumbe. and prepare it. Guleete tugufumbe. Bring it, I prepare it. N'amwambaza. And then she clothed him N'amutwala eri kitaabwe ng'azibye amaaso. and took him to the father who was blind by that time. Nkugamba ffe bye twawulira ku Sande What I'm nkuyamba narrating otegeere is we now tuli. is the sermon of last Sunday. N'amutwala mu maaso ga kitaabwe. He took him to his father. Kitaawe n'amuwa omukisa. And the father blessed Jacob, Ng'amanyi awa mukisa Esawu. thinking he was blessing Esau. Bw'afuluma After he had just left, Esawu n'ayingirawo. Esau entered N'agamba omwana wo wuuno omubereberye. and said, your eldest son is he. Omusika wo wuuno. Your hair is he. Muwe omukisa nga gwe wagambye. Bless him the way you promised to do. Isaaka n'abuuza ani abadde wano? And then Isaac asked, who has been he? Ani annimbye? Who has lied to me? Mwana wange batutte bakitutte. My dear son, the blessing is already taken. Ekikompe bakitutte. The cup is already taken. Era kitutte. Now the one who has taken it, Ogenda kuba muddu we. you'll be his servant. Agenda kuba amaanyi. He's going to be mighty. Maze okumusabira omukisa ogutuula ku mutwe gwange. I've finished to pass on the blessing. Omukisa gwa kitaffe, omukisa gwa jjajjaffe. The blessing of my father and your grandfather. Kiwedde. And it's done. Tewali kisobola kukyuka. There is nothing I can change now. Wa mukisa Yakobo. He's blessed. He's a blessed one, Jacob. Ebyawandiikibwa ne kituukira Katonda kye yayogera ne nnyina Rebecca. And then the scriptures came to pass what God had communicated between him and Rebecca. Awo we twasimba ku Sande. That's where we placed our force on Sunday. Awo we twasimba ku Sande. That's where we stopped on Sunday. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Yakobo n'aba wa mukisa. And then Jacob was blessed. Era n'adduka. He ran away. N'agenda ewa kitaawe. Went to the ewa kojjaawe. Went to the uncle. Muganda wa maama we. The brother to her mother, to his mother. N'abeera eyo. And he stayed there. N'akola obuddu. And he served as a servant Emyaka mingi. for several years. Era twamaliriza akoze obuddu. Then we ended when he has served as a servant. Ng'akoze n'obuddu obw'okuwasa omukyala. That he even served the servantry of marrying from a uncle's side. Era twamaliriza awasizza abakyala babiri. We ended when he had married 2 wives. Ye yali ayagala Rachel. His desire was to marry Rakeri. Naye custom n'ennono z'ewa kojjaawe baali tebawaayo mwana muwala muto. But ebyobuwanga of the uncle's side stated the elder one must marry before the young one. N'amaliriza nga alina okukola emyaka 14 bamuwe n'owookubiri. Then he ended up to serving 14 years for him to be given his desire. N'azikola. He served those 14 years. Twamaliriza alina abakyala babiri. We concluded when he was having 2 wives. Bakyala babiri nga buli mukyala alina omukozi. 2 wives when each wife had a servant. Omukyala gw'ayagala ennyo ye Rebecca. The wife he loves most is Rakeri. Mukazi gwe baamusibako nga ye Rebecca. The wife whom he was forced on is Leah. Twogera ku Yakobo. We are speaking about Jacob. Twali twogera ku Yakobo. We are speaking about Jacob. Gwe baamusibako ye Leah. The one they forced him to marry was Leah. Gw'ayagala ye Rachel.
The one who was in his heart was Rakeri. The one who was not in his desire started giving birth like nothing. The one he loved most was not giving birth. But we read the scripture on Sunday that said, and then God remembered Rakeri and blessed him with a son. In the elder stages of Jacob, Rakeri was given a son and was named Yusuf. And then Rachel said, God has taken away the shame that has been on my life. The disgrace. Amen. On my life. And this woman he was not loving was just giving birth like nothing. If you need more than what I've said now, you'll ask for a DVD of last Sunday. We see when Jacob is leaving the land of his uncle, he's coming back to the land where he ran after being blessed when he was still a youth. The land of his father. We look at him. When he reached there, Leah was still giving birth. Leah was still giving birth. But Rakeri still gave birth to one. In the elder stages, got pregnant and gave birth. As soon as they had reached the land of Jacob, on the way before they reached, because it was not 1 month journey, it was a long journey. Before they reached, Rachel was pregnant. What happened to the sister who has been testifying happened to Rakeri. And Rakeri felt the pain in the stomach. She also didn't know she was going to give birth. We thank the Lord what happened on Rakeri didn't happen on our sister. Rakeri was in obulumi obw'okuzaala. In birth pain. He lost his life. As soon as he pushed the baby, he gave off her last breath. Then Jacob passed through pain when he lost the wife. But Rachel left a young baby behind of just minutes on the earth. They prayed and they stayed in their nation. Jacob had his 2 sons that came from the womb of the woman she desired most, who died. Now one of the son was sold by the brothers. Because of the dreams he used to dream. The one called Yusuf. He dreamt that they were fetching firewood. ekinywa kye ne kiyimirira ebinywa ebirala byonna 11 ne bitandika okuvunnama nga bikisinza. And his bundle was standing up, and the other bundles of firewood from the brothers were bowing, worshipping the other that belongs to him. And then his brothers asked him, "Do you mean we are going to worship you?" And then he dreamt another dream. When the stars, 11 stars, and the moon, and the sun
worshiping him. Kitaawe n'amugamba ky'ogamba nze ne maama woono ne baganda bo bane 13 ne bakusinza. And then his father asked him, do you mean your mother and your brothers and we are going to worship you? Tekisoboka. It is impossible. N'amugamba naye sirika. And he said, but let me tell you, keep quiet. Naye Yakobo ne yeekuuma ebigambo ebyo. And then Jacob kept those words. Baganda be ne bagamba kano kasekalootera tulina okukatta. And then his brothers said, this dreamer must be killed. Era ne baagala omutta. And they attempted to kill him. Ne balemererwa. They failed. Ne bamutunda. And they sold him away. Mu buddu. In slavery. Era ne bamutunda mu buddu. And when they sold him in slavery, Bayibuli egamba n'akola ewa Katikkiro. the Bible said he served at the prime minister's house. Kyala wa Katikkiro. The wife to the prime minister N'amusaba laava ekiro n'agaana. asked for love at night and he refused. N'amusibako omusango ogw'ommula empinga. And then the wife to the prime minister said, this man attempted to rape me. Ne basiba Joseph mu kkomera. He was placed in the prison. Bamutunda wa myaka 17. He was sold off as a slave by his brother at 17 years of age. Nti mu kkomera n'avvuunula ebirooto by'abaweereza ba Falaawo. In the prison, he translated the dreams of the servants of Pharaoh. Okabeera ne baker of the king's palace. Omukwasi w'ekikompe n'omufumbi mu lubiri lwa kabaka. Ne kibeerawo nga bwe yabagamba. And it came to pass as he had said. Ne babata ne baddayo. They were released. Oli ne bamutta. The other one was killed. Ono ne bamuteeka mu kifo kye. And the other one was placed back to his position. Wayitawo emyaka 2. When 2 years passed, Kabaka n'aloota ekirooto the Pharaoh dreamt ekyamumalako emirembe. that took away his peace. Kabeera n'agamba kabaka. Omukwasi w'ekikompe told the king, Bwe watusiba mu kkomera twasangayo omuvubuka Omuhibru. when you imprison us, we found Omweblania. N'atuvunirira ebirooto bye twaloota. And he translated the Nga bwe dreams we dreamt. yabitugamba we byatuukirira. And the way he told us is the way it came to pass. Kabaka n'amutumya. And the king sent for that Hebrew. N'addamu ebirooto bya kabaka. He translated the dream of the Pharaoh. N'agamba kabaka waloose ente 7, ente enkovu 7 n'enkovu ennene. King, you dreamt about 10 healthy cattle and 7 healthy cattle and 7 thin cattle. Gino gigenda kuba myaka 7 egy'emmere, gino gigenda kuba myaka 7 egy'enjala. These are 7 good years of heavy harvest, and the other one are 7 good years of desert and starvation. Kabaka n'amubuuza nkoze eki. And then the king asked, what can I do? N'amugamba londa omusajja mu bwakabaka bw'alina amagezi. Then he said, choose a man in your kingdom who is of wisdom. Kabaka n'agamba sirina muntu gwenna gwe ndaba alina amagezi mu bwakabaka bwange okuleka ggwe Joseph. And then Pharaoh said, no one I see in my kingdom that has wisdom and apart from you. Nti kabaka n'aggyako empeta ye. And then the Pharaoh got off his ring N'agyambaza Joseph. and placed it on Joseph's finger. N'aggyako omunagiro gwe. He removed the hem N'aguteeka ku Joseph. and placed it on Joseph. N'alangirira. He declared N'agamba mu bwakabaka bwange obwa Misiri. and said, in my kingship of Egypt, Joseph ye second in command. Before me there is Joseph only. Yusufu ye katikiro, bwe nvaako addako Yusufu N'agamba yekka. nti Joseph ye omusajja owookubiri mu maanyi mu bwakabaka owatali Falaawo wabeerawo Joseph. And then the king said, after me, the Pharaoh, the next in line, the second in command is Joseph. Kabaka Falaawo bw'atayogera Joseph y'ayogera. Teri mulala ayogera. Kaabe governor of a province kaabaani Joseph. Which meant when the Pharaoh has not spoken, the next to speak is Joseph. And when Joseph speaks, nobody else speaks. N'amuwa amagaali. He was given the chariots. Ebyo byonna bye njogera oba onayogera obitegeera ojja kusoma okuva Ssuula eyaana okkirire eyaana kati ntuuse ku yaana mu olumu Ssuula yaana mu emu. Now I've reached chapter 41. Era ana mu emu olunyiriri Ssuula eyaana mu emu olunyiriri kubanga tugenda kubuulira mu Ssuula eyaana mu 2 naye Ssuula eyaana mu emu olunyiriri olwana mu 6 lugamba Joseph was 30 years old. 41:46 states ti Yusufu yali wa myaka 3 egy'obukulu when he entered the service of Pharaoh, king of Egypt. we yayingira mu buweereza bwa Falaawo kabaka wa Misiri.
So from 17, kati okuva ku myaka 17 when he was sold, bwe yatundirirwa, God is answering him in the prayer at 30 years. Katonda addamu essala ye ey'omu kirooto ku myaka 3. How long have you waited for the Lord? Banga ki ly'olindiridde Katonda? Rollins. We have seen that Joseph was 17 when he was sold. Tukirabye nti Yusufu yali wa myaka 17 we yatundirirwa. Now the day they bring him before Pharaoh is 30 years. Kati ate akaseera waayanjulirwa mu maaso ga Falaawo alina emyaka 3. He has spent all the youthful age in prison and in slavery and in bondage. Kati emyaka gyonna egy'obuvubuka agimaze mu kkomera, mu buddu, mu busibe. Amen. Hallelujah. He was 17. Yalina 17. The time they sold him ebiseera bye baamutundira mu is buddu. 30. Kati ali 3. The time they bring him before king to interpret the dream. Ebiro bye bamwanjula eri Falaawo avunule ekirooto. How long have you waited for the Lord? Banga ki oba omaze ebbanga ki ng'olindiridde Katonda? Your dream may be a reality, may come true, but it cannot come true before the incubation time. Ekirooto kyo kiba kirina okutuukirira naye tekisobola kutuukirira ng'essaawa yaakyo ey'okwalulwa tennatuuka. They tell us in science that incubation of a egg to a chick takes how many? 21 what? Batugamba mu science nti eggi ebiseera bye bimala nga limaamirwa okufuuka akaana litwala nnaku ki? 21 days. You cannot break an egg within 20 days or 17 or 15. Kati tosobola kwasa ggi dyalula mu nnaku 17 nga ziri ezaalagirwa tezinnatuuka. So most of us, kati abasinga kuffe, we want our dream to become a reality twagala ebirooto byaffe okubeerawo okutuukirira before the incubation process get finished. ng'ebiro eby'okumaamirwa tebinnayitako. And we don't know the process. Era tetumanyi And we mitendera, don't know the period. tetumanyi biro. It's only the Creator that knows it. Mutonzi yekka y'akimanyi. Let me repeat again. Kankikuddiremu. It took Joseph from 17 years to 30 years. Kyatwalira Yusufu okuva ku myaka 17 ku myaka 3. Kale twebaza ne Joseph ye yatambuliranga na butuukirivu naye ate gwe gattako n'ennaku z'ogwa. Let's thank Joseph who walked in righteousness, but you add on the days when you backsliding. Olindirira Mukama weebale nnyo naye gattako n'ez'ogwa. You are waiting upon God, but also add on the days when you backslide. Njagala ogatteko ennaku z'ogwa. I want you to add the days when you Tobala bubazi backslide. overnight ze waakasaba ne the bbaasa ze overnights waakawaayo. and the envelopes you Neebalayo n'ebiseera by'ogwa. But also count the seasons when you are backslided. Sijja kwogera ngeri gy'ogwamu naye nze ngambye it's a general statement. I will Bala not n'ennaku specify where you z'ogwa. backslide. Ask yourself, count the days you backslide, the seasons. Kati ye Joseph teyalina ne ze yagwa. But for Joseph, for Yusuf had no days, seasons where he Testi backslid. zonna oziraba yaziyitangamu. He passed through all the trials, Naye ne kimutwalira paka emyaka but it took him 30 years. naye kati ffe olina n'ogattako ennaku z'otakkiriza. Now for us, you have to add on the days when your faith is down. Ennaku z'owagwamu omwaka gwe wagwa. The seasons where you backslided, the year when... Muntunuulire mwenna wano mu linnya lya Yesu. Look at me, all of you, in the name of I know Jesus. all of you have a dream that the Lord promised you that you become. Nkimanyi mwenna mulina ekirooto Katonda kye yabasuubiza nti I know muli all ba- of you have a vision that the Lord said to you what will be. manyi bonna mulina I'm okulaba. speaking about your tomorrow. Njogera ku nkyayo. I'm talking about your future. Njogera ku biseera bye eby'omu All of maaso. us, we have a destiny. Ffenna tulina amagenda gaffe. All of us, God has prepared something before us. Ffenna Katonda alina kyateeseteese mu maaso gaffe. But when? Naye ddi? It's a question in today's preaching. Kye kibuuzo ekiri mu kubuulira kw'olwaleero. Your dream will come true. Ekirooto kyo kijja kutuukirira. But when? Naye ddi? Biseera ki? Take courage. Funa embavu. Don't lose heart. Tewennyika mu mutima. Your appointed time will come. Ebiro byo ebyalagirwa Katonda bijja kutuukirira. Kati tugenda kutandika kusoma buli omu kwata Bible. Now all of us, we are going to begin to These read. days I like much reading the Bible. Now ebiro bino njagala nnyo okusoma Bayibuli. To you. Gye muli. Now get your Bible. Kati mufune Bayibuli zammwe. Now let us start. Leka tutandike. We are verse 1 chapter 42.
tuli ku sule ya 42. Your dream will come to pass, will come to pass. Ekirooto kyo kijja kutuukirira. We want to see how Joseph's dreams or dream came to pass. Twagala okulaba engeri ebirooto b'ekirooto kya Yusufu gye kyatuukirira. And it will give us encouragement that one day what the Lord promised us will come to be. Era kinatusaamu amaanyi nti olunaku lumu Katonda ajja kutuusa ebiro byaffe bituukirire. Let's read. Leka tusome. Let's read. Leka tusome. Everyone hold your Bible. Buli omu kwata Bayibuli yo. Verse 1. Akanyiriri akasooka. When Jacob learned that there was grain in Egypt, he said to his sons, Okay, you olina Luganda luzungu? Soma Oluganda speed. Era Yakobo n'alaba nga mu Misiri eŋŋano mweri. Yakobo n'agamba abaana be nti kiki ekibatunuulizanganya mwekka na mwekka? N'ayogera nti laba mpulidde nga mu Misiri eŋŋano mweri. Muserengete mugendeyo mutuugireeyo tubeere abalamu tuleme okufa. Ne baganda ba Yusufu 10 ne baserengeta okugula eŋŋano mu Misiri. Naye Benyamini muganda wa Yusufu Yakobo n'atamutuma wamu ne baganda be, kubanga yayogera nti mpozi akabi kaleme okumubaako. N'abaana ba Isirayiri ne bajja okugula mu abo abajja, kubanga enjala yali mu nsi ya Kanani. Era Yusufu ye yali omukulu w'ensi. Oyo ye yagumaza. Abigail naye kwata Bible ogenda kutusomera, leka naawe kutuula bw'otyo. Omwana omuwulira bintu bimusumbwa. Bw'otuuka ku lunyiriri oyo ye lwakumeka? Lwa mukaaga. Bw'otuuka ku lw'omunaana nga n'oli atandika, kuba tugenda ssomera ddala. Era ye yaguzanga abantu bonna ab'omu nsi. Nti Joseph ye yali omukulu ow'omu nsi eyo. Baganda ba Yusufu ne bajja ne bamuvunnamira nga bawunzise amaaso wansi. Kati ekirooto tekituukiridde kye yabiroota. Yusufu tekituukiridde, mbuuza mmwe hasn't the dream come to pass? I'm asking you who are following. Tekituukiridde. Hasn't it come to pass? Bw'aba yaroota ekirooto nga bamusinza tekituukiridde. If he dreamt when they're bowing worshiping him, hasn't it come to pass? Kati oyo tuddire mutusomere okuvaawo ku kawaayiro ako nga okirira. Ono gwe wummulamu. Kutandikira ku lunyiriro lw'omusanvu. Yusufu n'alaba baganda be n'abeekaanya. Naye ne yeefuula nga munagwanga gye bali. N'ayogera nabo n'ebbogo. N'abagamba nti muvaawa. Ne boogera nti mu nsi y'e Kanani okugula emmere. Yusufu ne yeekaanya baganda be, naye bo ne batamwekaanya. Ye yabamanya bo tebaamutegeera. He recognized them, but for them they don't recognize him. Ye yabamanya ne bo tebaamumanyi. Genda maaso olw'omwenda. Yusufu n'ajjukira ebirooto bye yaloota ku bo. N'abagamba nti muli bakesi, muzze okulaba ensi bw'eteriimu. Ne bamugamba nti nedda, mukama wange, naye abaddu bo bazze okugula emmere. Ffenna tuli baana b'omu, tuli b'amazima. Abaddu bo si bakesi n'akatono. Bafuuse baddu ba Joseph. They have become servants of Joseph. Abaddu bo ssebo. Your servants, sir. Genda maaso. N'abagamba nti nedda, naye muzze okulaba ensi bw'eteriimu. Ne boogera nti ffe abaddu bo tuli ba luganda 12, abaana b'omu nsi ya Kanani. Era laba omwana wa boffe ali wamu na kitaffe leero, n'omutaliiwo. Yusufu n'abagamba nti kyekikyo kye mbagambye nti muli bakesi. Kyekyo kye mbagambye muli bakesi, muli bayaayo, muli babe mwogera. That's why I've told you a spice. Genda maaso.
bwe mulikemebwa bwe muti ndayidde obulamu bwa Farao temugenda kuva wano wabula omwana wa bommwe ng'aze wano. N'abagamba mbalayiridde temugenda kuva wano okuleka omwana waani wa bommwe nga bamuleese. Genda mu maaso. Mutume munnammwe omu akime muganda wammwe nammwe munaasibibwa ebigambo byammwe bikemebwe obanga mazima mwe gali mu mmwe oba mwe mutaakole bwe mutyo ndayidde obulamu bwa Farao mazima muli bakesi. Olw'okumi n'omusanvu n'abateeka bonna wamu mukomere ennaku 3. Yusufu n'abagamba ku lunaku olwokusatu nti mukole bwe muti. N'abateeka mukomere ennaku 3 nadda n'abagamba kale mukole bwe muti. Yabagamba imprisoned them for 3 days and told them do like this. Yabagamba atya omu ku mmwe agende aleete brother wammwe omuto gwe mugamba kuba muŋŋambye muli 12 omu taliiwo yabula then omuto asigadde ne taata kati omu ku mmwe agende aleete omuto bw'atamuleeta ŋŋenda basiba abateeka mu kaguli naku 3 ne ziyitawo n'ajja gye bali kati azze. Yusufu n'agamba ku lunaku olwokusatu nti mukole bwe muti. Kale tukole tuti. Mubeere abalamu. Kuba nange ntya Katonda. Obanga muli b'amazima. Omu ku baganda bammwe asibibwe mu nnyumba y'ekkomera lyammwe. Naye mmwe mugende mutwale eŋŋaano olw'enjala y'omu nnyumba zammwe. Kale omu ku mmwe asigale kati b'abalala mugende mutwale emmere. Batya omu okugenda yaliwo a long journey. It was a long journey. But many could go because the journey was long. Era mundeetera omwana wa bommwe ebigambo byammwe bwe bitegeezebwa nga by'amazima bwe bityo nammwe temulifa. Ne bakola bwe batyo. Ne bagambagana nti mazima tuliko omusango lwa muganda waffe kubanga twalaba emmeeme ye bwe yanakuwala gwe twatunda bwe yatwegayirira. Katonda atukuba miggo omusajja ng'atukambuwalidde. Genda mu maaso. Naffe ne tugaana kuwulira ennaku zino kye zivudde zitutuukako. Lewubeni n'abaddamu ng'ayogera nti saababulira nti temusobya ku mwana. Nabagamba omwana temumusuula mu kinnya temumutta katumula Katonda atandise otubonereza kumbe Katonda gw'ayise obbawole yennyini gwe baasuula tebamanyi. Genda mu maaso. Namwe ne mugaana owulira. Era omusaayi gwe kye guva gutuvunaanyizibwa. Ne batamanya nga Yusufu. Omanyi omuntu eyakkola obubi ne bw'oba tolina ky'oli mu kukola buli ekimutuukako ye aba akimanyi ekimutuukako olw'ekyo kye yakukola. You know someone who offended you and did something bad to you even if you're doing nothing about the situation he's already thinking that is reality. There is something you are doing on him because of what he did in the past. Continue. Genda maaso. Ne batamanya nga Yusufu ategedde ebigambo byabwe kubanga omutegeeza yabanga wakati we nabo. Kati no Yusufu yaleeta n'omuvuunuzi nga yeefula atawulira Luhiburu lwe boogera n'ateekawo omuvuunuzi nga bano boogera mu Luhiburu omuvuunuzi n'amuvuunulira n'amuzza mu Egypt nga ye awulirira mu Egypt. Kumbe awulira direct nabali bye boogera abaabiwulira. Little did they know that he was getting everything that was speaking in the Hebrew. Genda maaso. N'abakuba enkoona n'akaaba amaziga n'addayo gye bali n'ayogera nabo n'abajjamu Simyoni n'amusibira mu maaso gaabwe. Awo Yusufu n'alagira okujjuza ebintu byabwe eŋŋaano n'okuddiza buli muntu effeeza ye mu nsawo ye n'okubawo entanda ey'omu kkubo ne babakolera bwe batyo ne bateeka eŋŋaano yaabwe ku ndogoyi zaabwe ne bagenda ne bavaayo. Munaabwe omu bwe yasumulula ensawo ye okuliisa endogoyi mu kifo kye baasulamu n'alaba effeeza ye era alaba yali mu kamwa k'ensawo ye. N'agamba baganda be nti effeeza yange ekomezebwawo era alaba eri mu nsawo yange. Omwoyo gwabwe ne gubatyemuka ne bakyukiragana nga bakankana nga boogera nti kino kiki Katonda kyatukoze. Ne bajjira Yakobo kitaabwe mu nsi ya Kanani ne bamubuulira byonna ebyababaako nga boogera nti omusajja omukulu w'ensi yayogera naffe n'ebbogo. Kumbe bali ku mutuko gwe baatunda. The leaders ye mukulu. Genda mu maaso.
n'atulowooza nga bakesi b'ensi ne tumugamba nti tuli bamazima tetuli bakesi tuli baluganda 12 abaana ba kitaffe omutaliiwo n'omwana wa boffe ali wamu naffe wali wamu ne kitaffe leero mu nsi ya Kanani. Omusajja omukulu w'ensi n'atugamba nti bwe nditegeera nga muli basajja bamazima muleke wamu nange omu ku baganda bamwe mutwale engano olw'enjala yo mu nnyumba zammwe mwegendere mundeetera omwana wa bomwe awo n'ategeera nga temuli bakesi n'akatono naye nga muli basajja bamazima bwe ntyo bwe ndiba wa muganda wamwe namwe munaagulanga mu nsi. Awo olwatuuka bwe bajja ebintu mu nsawo zaabwe eraba omutwalo gw'effeeza gwa buli muntu gwali mu nsawo ye bo ne kitaabwe bwe baalaba emitwalo gyabwe egy'effeeza ne batya. Yakobo kitaabwe n'abagamba nti nze munziyeeko abaana bange Yusufu taliiwo era ne Simyoni taliiwo era mwagala okunziyako ne Benyamini ebyo byonna binzitoowerera. Lewubeni n'agamba kitaabwe nti obatanga batabani bange bombi bwe sirikomyawo gy'oli mumpe mu mukono gwange nange ndimukomyawo gy'oli nate. Nayogera nti omwana wange taliserengeta nammwe kubanga muganda we yafa naye asigaddewo yekka akabi bwe kalimubaako mu kkubo lye muliyitamu muliserengesa envi zange mu magombe olw'okunakuwala. Kati soma 4:3 tutandika. Enjala neba nyingi mu nsi. Ne yeeyongera baganya okutwala Benjamini gwe babatumye naye enjala ekyeyongera. Genda mu maaso. Awo olwatuuka bwe baamala okulya engano yo najje bajja mu Misiri. Kitaabwe n'abagamba nti mugende nate. Muddeeyo bannange muleete emmere gye mwagijje. Mutugulira akamere mutugulire. Yuda n'amugamba nti omusajja yatulayirira ddala ng'ayogera nti temuliraba amaaso gange wabula muganda we ng'ali wamu nammwe. Omusajja atugamba temudda wano nga temuleese katooka mmwe. Bw'onoosindika muganda waffe wamu naffe tunaaserengeta tukugulira akamere naye bw'otoomusindike tetugenda kuserengeta kubanga omusajja yatugamba nti temuliraba amaaso gange wabula muganda wamwe ng'ali nammwe. Kati buuka osoma olw'e15 kubanga wonna kyogenda osoma tumaze okukisoma emabega. Onyirirwa 15 ku lw'e15 abasajja ne batwala ekirabo ekyo ne batwala effeeza ebigero 2 mu ngalo zaabwe ne Benyamini ne bagolokoka ne baserengeta mu Misiri ne bagenda ne bayimirira mu maaso ga Yusufu. Yusufu bwe yalaba Benyamini ng'ali wamu nabo n'agamba omuwanika w'ennyumba ye nti twala abasajja mu nyumba obabaagire oteeketeeke kubanga abasajja banaalira wamu nange bajjeewo wano we tugabira emmere batwale mu lubiri lwange muteeketeeke ekijjulo ngenda kulya nabo ekyemisana. Genda mu maaso. Omusajja n'akola nga Yusufu bwe yalagira. Omusajja n'atwala abasajja mu nyumba ya Yusufu. Abasajja ne batya kubanga babaleese mu nyumba ya Yusufu ne boogera nti olw'effeeza eyakomezebwa mu nsawo zaffe oba ziri ssente ze twasanga mu nsawo zaffe nga tuddayo kati omusajja atuguddeko musango tulabika tuli under arrest kati. Olubereberye kyebavudde batuleeta muno atulabireko ensonga atuwamatukireko atunyaga okuba baddu n'endogoyi zaffe. Ne basemberera omuwanika w'ennyumba ya Yusufu ne boogerera naye ku mulyango gw'ennyumba ne bagamba nti ayi mukama wange mazima twaserengeta olubereberye okugula emmere. Awo olwatuuka bwe twatuuka mu kifo eky'okusulamu ne tusumulula ensawo zaffe era alaba effeeza ya buli muntu yali mu kamwa k'ensawo ye. Effeeza yaffe ekigero kyayo kituufu era tugikomezaawo mu ngalo zaffe. Zino ssente zammwe banne tuzizize oba ze mutusibidde ze mutukwatidde omanyi okujja ku layini y'emmere gye mujja ofunira obuwunga kati abo balina another case obatwale ew'omukulu mu maka ge. Bannange oba mutukwatidde zino ssente ze twaddayo nazo twajja okugula emmere ate twagenda okuddayo ne tusanga ssente zino ng'ate ziri mu nsawo zaffe. Bannaye zino emba ze mutukwatidde. Soma genda mu maaso. 22 era tulese n'effeeza endala mu ngalo zaffe kugula emmere. Tugasseeko n'endala. Tetumanyi bw'ali eyateeka ffeeza yaffe mu nsawo zaffe. N'ayogera nti emirembe gibe gye muli temutya. Katonda wammwe era Katonda wa kitammwe yabawa obugagga mu nsawo zammwe. Katonda wa kitammwe yabawa obugagga mu nsawo zammwe. N'aweebwa effeeza yammwe.
n'abafulumiza ensimyoni omusajja n'atwala abasajja mu nyumba ya Yusufu n'abawa amazzi ne banaaba ebigere byabwe n'awa endogoyi zaabwe ebyokulya. Soma 26. Awo Yusufu bwe yadda eka ne bamuleetera mu nyumba ekirabo ekyali mu ngalo zaabwe ne bamuvunnamira. Ne bavunnama ne bagamba ekirooto buli ebavunnama gamba ekirooto kituukira. Every time they bow, say the dream is coming to pass. Ne bavunnama. They bowed. N'ababuuza bwe bali n'ayogera nti kitamwe gyali. N'ababuuza taata wamwe gyali. Is your father there? Omukadde bwe mwayogerako. Omukadde oli gwe mwayogerako kitammwe gyali ali bulungi? Akyali mulamu. Akyali mulamu. Ne boogera nti omuddu wo kitaffe gyali. Sebo ne kitaabwe bamufudde muddu w'omusajja. Even they have made their father a slave to this man. Oleze agamba sebo ow'ekitiibwa n'omuddu wo kitaffe gyali akyali mulamu. Our father is there, he is still alive. Akyali mulamu. Continue. Ne bakutama ne bavunnama. Ne bagamba ne bavunnama sebo n'omuddu wo akyali mulamu. Naye musa maaso ge n'alaba Benyamini muganda we. N'alaba Benjamini muganda we. Omwana wa nnyina. Omwana wa nnyina. N'ayogera nti oyo ye mwana wa Bomwe. N'agamba oyo ne mwana wa Boobono. Bwe mwangambako. N'agamba oyo n'omwana gwe mwangambako. N'ayogera nti Katonda akulaga ekisa mwana wange. Yusufu n'ayanguwa kubanga emmeeme ye yalumirwa muganda we n'anoonya w'anaakaabira amaziga n'ayingira mu kisenge kye n'akaabira omwo. N'asookayo we yalaba ku Benjamini n'agamba nayo n'omwana wa maama gwe yazaala n'afa ng'amuzaala n'awulira nga amaziga gajja n'asooka avaawokko n'adda mu kisenge kye n'asooka amanyi waliwo kaaba amaziga ag'essanyu ng'olaba ku kaana ka maama kaakula wali omanyi tekasobola kukula kuba abaakutunda abaali bakutta wali omanyi nabo baakatta. Okitegeera n'asooka n'agenda eri n'afeesa agenza afeesezza akomyewo genda mu maaso n'anaaba mu maaso n'anaaba n'afuluma n'azibikiriza n'ayogera nti mujule emmere. Ne yeezibikiriza ne yezzaamu amaanyi naga kale ebyo biryoke mujjule emmere mulye. Ne bamusosootolera ye yekka. Ye n'asosootolerwa yekka. Nabo bokka. N'Abamisiri ne baliranga wamu naye. Abaaliranga mu lubiri lwe nabo bokka. Kubanga Abamisiri tebayinza kulira emmere wamu n'Abaebbulaniya. Kubanga bo tebaalyanga ne Yakobo ne Josefu. Kubanga ekyo kyamuziza eri Abamisiri. Ne batuula mu maaso ge obubereberye ng'obukulu bwe bwali. Ne baatuula mu maaso ge yabagamba mutuule according to your age. According to your birth, first born, second born, third born. Mutuule nga we mweddiringana. Kati wali obubwe waino tuula ne wasigalawo ekituli Benjamini n'atuula ewasemba. N'omuto ng'obuto bwe bwali. Abasajja ne beewuunya bokka na bokka. N'ababegerako ebitole ku mmere eyali mu maaso ge. Naye ekitole kya Benyamini kyasinga ekyabwe byonna emirundi 5. Okiraba? Kati abatuuzizza okulya yasooka n'abagamba gwe ng'omukulu totuulanga omukulu si yakutuuzizza yabatuuzanga bw'ati Lawrence tuulaawo gwe tuulaawo. Kati bo beewuunya ng'abatuuzizza in the level in the order amazed that he made them of to their sit age. In the criteria of the word of from the elder one to the youngest. You see the way he has arranged us from the firstborn to the last one. Abamanyi because it was his brother elders. Yabamanyi amanyi oli ye baba gundi ono ye baba gundi ono ye baba ono yaddako n'abatuuza nti Benjamin n'asembe n'abakoleza ku bbego lye okuva ku meeza y'omunene. And then he served them from his mighty dinner. Waawo n'akoleza Benjamin ekyasinga ebyabana emirundi 5. Then he gave Benjamin a bigger portion than the other ones they got. Soma omale yawo. Ne banywa ne basanyukira wamu naye. Tugenze kulwana. Lwana soma. Anamunya. N'alagira omuwanika w'ennyumba ye. Ayogera nti juze ensawo z'abasajja emmere. Zibawe emmere. Nga bwe bayinza okwetika. Era teeka effeeza ya buli muntu mu kamwa k'ensawo ye. Era teeka ekikompe kyange. Azzeemu kye yabakola omulundi ogwasooka nga bazze mukijjukira. The same thing he did on them the first day. Kubanga bajja oggula emmere. Because they came to buy food.
n'agamba agabe emmere mubawe emmere batwalire ekitaabwe baleete muto waabwe naye ne sente kubanga emmere tebagabanga ngabe by the way even the Egyptians bagulanga ngule Joseph yakolera Egypt obugagga government ya Egypt ya Pharaoh obugagga bwotasobola kulowooza Yusuf accumulated wealth for Egypt, the wealth you can't imagine. Because even the Egyptian bought the food. Kubanga n'Abamisiri balina ngo. Now even the countries around came to buy the food. N'amawanga agali getolodde Misiri galina ngo. Kati kye yabakola n'amugamba bawe emmere ne sente ze bazze nabo muzibateere mu busawo bwabwe muzibaddizeemu. Give them food, even the silver that have come with, pack it back in their kye baabakola ogwasooka. What they did on them the first time. Kati n'ogwokubiri akigambye mu kibakole. He repeated it again. Naye tebamanyi lwaki. And they were wondering why it was happening. Era teeka ekikompe kyange ekikompe kya feeza mu kamwa k'ensawo ey'omuto n'amugamba omukozi we ddira n'ekikopo kyange kyenyweramu oddire oyo omuvubuka omuto omwana omuto okiteeke mu nsawo ye kimuteere mukiteekemu n'effeeza ye ey'engano n'effeeza ze yazze nazo okuguza nayo zimuteeremu n'akola ng'ekigambo bwe kibadde Yusufu kyayogedde n'akola nga Josefu bwe yagamba bwe bwakya enkya abasajja ne basiibulwa ne bagenda bo n'endogoyi zaabwe bwe baamala okuva mu kibuga nga bakyali kumpimpi Yusufu n'agamba omuwanika we nti golokoka ogoberera abasajja mu balumbe bw'onoobatuukako bagambe nti kiki ekibawalanyiza ebibi olw'obulungi lwaki mukoze obubi olw'obulungi kino si kyekikyo mukama wange kyanywesa kino si kyekibya kya mukama wange mubbye ekikopo kya mukama wange kati yali abateze akambadiya mubbye ekikopo kya mukama wange era n'okulagula kyalaguza ng'ate kyakozesa n'okulaguza mwakoze bubi bwe mwakoze bwemu abawadde n'emmere ate ne mugenda ne mubulire ne mubba n'ekikopo kye n'abatuukako n'abagamba ebigambo ebyo ne bamugamba nti kiki ekyogezezza mukama wange ebigambo ebiringa ng'ebyo tetusobola kukikola omusajja ng'atuwadde emmere kitalo abaddu b'okukola ekigambo ekyenkanidde awo tetusobola laba effeeza gye twala mu bumwa bw'ensawo zaffe twagiza gy'olw'okuva mu nsi ya Kanani kale twandibye tutya effeeza oba zaabu mu nnyumba ya mukama wo tetusobola kubibba bassebo buli anaalabika ku baddu bo ng'ali nakyo affe n'agamba nti ono omukulu Joseph Katumi n'agamba nti bagambye gwe basanga n'ekikopo bagenda kumutta omukulu agambye tumuzzeeyo tumutte era naffe tunaaba baddu ba mukama n'abalala abasajja bagamba tetusobola kukibba era omuntu yenna gwe munasanga bw'otwaza n'osanga omuntu attibwe naffe tubeere baddu nayogera nti kale ennoka kibenga ekigambo analabika ng'ali nakyo ye anaaba omuddu wange soma paka bw'omalako essuula eyo ndyoke njogere nammwe temubeeko omusango awo ne banguwa ne beetikula buli muntu ensawo ye wazisa wange sumulula ensawo ye n'anoonya ng'asookera ku mubereberye n'amalira ku muto ekikompe ne kirabikira mu nsawo ya Benyamini ne balyoka bayiza engoyi zaabwe tufudde ne baddayo mu kibuga Yuda ne baganda be ne batuuka mu nyumba ng'akyaliyo ne bavuunama mu maaso ge Yusufu n'abagamba nti kikolwa kiki kino lwaki munzibye temumanyi nti enkana nange obukulu ayinza okulagulira ddala Yuda n'ayogera nti tunaagamba tutya mukama wange tunayogera tutya oba tunawoza tutya Katonda akebedde obutali butuukirivu bw'abaddu bo mutereze microphone yatusomera bannange oba muweena asome wamala ogireete simanyi kyekkola kubanga we have to record that Yuda n'ayogera nti buli omusoma eyiyo oli ku lunyiri lwakumeka lwa 16 16 essuula ey'ekumi eyana mu mmeka 44
Yuda n'ayogera nti tunagamba tutya mukama wange, tunayogera tutya oba tunawoza tutya, Katonda kebedde obutabituukirivu bw'abaddu bo, laba tuli baddu ba mukama wange ffe era n'oyo alabisenga alina ekikompe mukono gwe. N'ayogera nti kitalonze kukola bwe ntyo, omusajja alabisenga alina ekikompe mukono gwe ye anaaba omuddu wange, naye mmwe mwambuke mugende eri kitammwe n'emirembe. Ku lw'okumi Yuda n'alyoka musemberera n'ayogera nti ayi mukama wange nkwegayiridde, omuddu wo ayogera ekigambo mu matu ga mukama wange, so obusungu bwo buleme okububuukira omuddu wo, kubanga olinganga Falawo ddala. Mukama wange yabuuza abaddu be ng'ayogera nti mulina kitammwe wa muganda wammwe? Naffe ne tugamba mukama wange nti tulina kitaffe mukadde, n'omwana gwe yazaala ng'akaddiye omwana omuto, ne muganda we yafa, naye asigaddewo yekka ku baana ba nnyina era kitaawe amwagala. Naawe n'ogamba abaddu bo nti mumundeetere mukubeko amaaso. Ne tugamba mukama wange nti omulenzi tayinza kuleka kitaawe, kuba bw'alireka kitaawe, kitaawe alifa. N'ogamba abaddu bo nti mwana wa bomwe bw'ataliserengeta nammwe temuliraba nate amaaso gange. Olwatuuka bwe twayambuka ne tujja eri omuddu wo kitange, ne tumubuulira ebigambo bya mukama wange. Kitaffe n'ayogera nti muddeyo nate mutugulira akamere. Naffe ne twogera nti tetuyinza kuserengeta, omwana wa boffe bw'anaabeera wamu naffe tuliserengeta, kubanga tetuyinza kulaba amaaso ga musajja omwana wa boffe wabula ng'ali wamu naffe. Ku lwa 27 omuddu wo kitange n'atugamba nti mumanyi nti mukazi wange yanzalira abaana b'obulenzi 2, omu n'ava gye ndi ne njogera nti mazima yatagulwa nange sikyamulabako. Era bwe munanziyako n'oyo akabi ne kamubaako muliserengesa envi zange mu magombe olw'okunakuwala. Kale kaakano bwe ndija eri omuddu wo kitange n'omulenzi nga tali wamu naffe. Bannyonnyola Joseph kitaabwe bwe yabagambye nga bajjayo Benjamini. Kubanga obulamu bwe busibiddwa n'obulamu bw'omulenzi. Olutuuka bw'aliraba ng'omulenzi taliiwo alifa, n'abaddu bo baliserengesa envi z'omuddu wo kitaabwe mu magombe olw'okunakuwala. Ku lwa 32 kubanga omuddu wo yeeyimiririra omulenzi eri kitange nga njogera nti bwe sirimuleeta gy'oli nze ndiba n'omusango eri kitange ennaku zonna. Kale nno nkwegayidde omuddu wo abeere wano mu kifo ky'omulenzi okuba omuddu wa mukama. Nkwegayidde leka nze mbeere wano ng'omuddu ono ye mwana bamuzzeeye wa kitaawe. Kitaawe yazaala abaana 2, omukazi n'afa ng'ate amwagala, omwana omu n'afa n'asigaza omwana ogwo. Yatugambye omwana ono we mumutwala n'atadda mugenda kunziika lwenfa. If you take this son and don't come back with him alive, that's the day you're going to bury me. Ne babuulira Joseph engeri obulamu kitaawe bw'ayitamu. And they narrated the story to Joseph the way. Olunyiriri olusooka olw'essuula ya 45. The first chapter, the first verse of 45. Then Joseph could no longer hold himself before all his tenants. Kati Yusufu yali tasobola kwekomako mu maaso g'abaddu be. And he cried out. N'akaaba. Have everyone leave my presence. Kati buli omu nva mu maaso. N'akaaba na buli omu vva wano. He told everyone to leave his presence. Abakozi Abayegyptian n'abamwe ne muveewa. The servants they leave my presence. Bo bonna ne bavaawo. And they all left. Olunyiriri olwokubiri. The second one. So there was no one with Joseph when he made himself known to his brothers. Kati tewaliwo n'omu mu Misiri eyali aliraanye Yusufu we yeeyanjulira eri baganda be. And he wept loudly. N'akaaba n'eddoboozi eddene. That the Egyptian had him and the fellow's household heard about it. Nti Abamisiri ne bakiwulira n'ab'omu nnyumba ya Falaawo bakiwulirako. Verse 3. Joseph said to his brothers, Yusufu n'ayogera eri baganda be. I am Joseph. Yenzo Yusufu. Is my father still living? Kitange akyali mulamu. But his brothers were not able to answer him because they were terrified at his presence. Baganda be ne batasobola kumuddamu kubanga baali bambaddwa entiisa olw'okubeera mu He made a loud shout, now everyone move away. N'akola eddoboozi ery'omwanguka ng'agoba buli omu. They went away. Ne bavaawo. He told his brothers, n'agamba baganda be, I'm Joseph. Yenze Yusufu.
I'm Joseph. Nze Yusufu. Is my father still living? Kitange akyali mulamu. But his brothers naye baganda be could not answer. Ne batasobola kumuddamu. Because they were terrified. Kubanga baali mu ntiisa. Full of fear. Nga bajjudiziddwa okutya. Then Joseph said to his brothers, Yusufu n'agamba baganda be, come close to me. Mujje kumpi nange. When they had done so, bwe baakola ekyo, he said, I'm your brother Joseph, n'agamba nti nze muganda wammwe the one you sold into Egypt. oyo gwe mwatunda e Misiri. And now do not be distressed. Era kati And do temutaataagana. not be angry with yourselves for selling me here. Era temwenyiigira temujingeragana olw'okutunda eno. Because it was to save lives that God sent me ahead of you. Kubanga kwali kutaasa bulamu Katonda okunsindika nga mwe temunnajja. Now Joseph is showing us that it's the Lord's plan for him to be sold into the slavery. Kati wano Yusufu atulaga nti yali nteekateeka ya Katonda y'okutundibwa mu buddu. Joseph is showing us that it was a plan of God for him to be put in prison. Yusufu atulaga nti yali nteekateeka ya Katonda y'okugulibwa. Joseph is showing us that it was the plan of God to be thrown in the Yusufu atulaga nti yali pit. nteekateeka ya Katonda okusuulibwa mu bunnya. He told them it was a plan of God Yabagamba nti yali nteekateeka ya Katonda. for me to save lives. Nze okutaasa obulamu. People of God, Bantu ba Katonda. what you are going through today, Ky'oyitamu ekiseera kino. God may be preparing you that you are going to save life tomorrow. Katonda ayinza okuba akuteekateeka kubanga oyinza oba ogenda kutaasa obulamu mu There are nkyala. people you are going to save tomorrow. Waliwo abantu b'ogenda okutaasa. Embeera gy'olowooza ogiyitamu wekka naye Katonda alina abantu b'ateeseteese nti ng'olina okuyitaawo oluvannyuma bw'ona ovvuukawo ogenda kuyamba abantu ba You Katonda. have to pass through that situation. After you pass through it, you are going to help people of God. Tompulidde bulungi. You've not heard me well. Katonda alina yateekateeka mu lugendo God set it in your journey nti ogenda kuyitawo that you are going to pass naye through. olunaku lw'olimanya nti yali pulaani ya By the Katonda time you will know that it was planned, you ogenda kuba otuuse mu magenda Katonda ge yakuteekateekera. are already in the destiny that God prepared you. Amazima kiba kisibo kikumatiza nti ky'oyitamu Katonda akimanyi. Truth to be told, it's not. Naye lindako olunaku lw'olituuka gy'olaga oba obuyise abantu balitegeera nti wakiyitamu Katonda akusobozese okubeera ng'olina gy'otuuka obeereko gw'oyamba. For God to enable you to pass through that, reach somewhere and help someone else. Kati kisibu nnyo kimatiza omuntu ti ky'oyitamu Katonda akimanyi. Era abakulaba bakuyita kikolimo, abakulaba balowooza oliko ebikwa, abakulaba balowooza Katonda yakwerabira, abakulaba balowooza oliko ebizibu, naye tebamanyi nti wooyita bw'oba Katonda yakuyisaawo ogenda kutuuka olunaku oyogere nti Katonda yampisaawo mbeereko gwe nnyamba. Ng'okyayita mu kkomera kisiba okukkirizisa omuntu nti Katonda ali wamu naawe. Ng'okyali mu buddu kisiba okukkiriza Katonda nti Katonda ali abantu nti Katonda ali wamu naawe. Naye bwe banaakusanga nga gw'ogaba emmere bajja kukkiriza. Bwe banajjewuwo okwewola bajja kukkiriza. Katumaleyo tusabe tuve wano. Let me finish. Let me finish. Verse 6. For 2 years now, there has been famine in the land. And for the next 5 years, Joseph ayogera, for the next 5 years, there will not be pouring of rain on earth. Verse 7. But God sent me ahead of you to preserve for you a remnant on the earth and to save for your lives by the great deliverance. God sent me ahead of you to prepare for you. So then it was not your
It was not you who sent me here, but God. You did not just sell me. I'm not here because you sold me. I'm here because of the plan of God. For the dream and the revelation to come a reality. He made me father to Pharaoh. Do you know that Joseph was a father to Pharaoh? Joseph. Even the Pharaoh respected Joseph. Oh my God. Oh my God. What is this? Oh my God. The Lord of his entire household and the ruler of Egypt. Joseph was a ruler of Egypt. Yusufu yali mukulembeze wa Misiri. Kati tuli mu period. Nga Farao tafuga. When Pharaoh is not ruling. Empeta ya Farao efuga eri ku Joseph. When the ring of Pharaoh that rules is on the finger of Joseph. Yafuga Egypt. When it's Yusuf who is ruling Egypt. Do you know Joseph ruled over Egypt? Ochimanyi nti Yusufu yafuga Misiri. He had the robe of Pharaoh. Yayina. He had the ring of Pharaoh. He was the Lord. He was the Lord and the father to the Pharaoh. Farao yali asigaza linnya. Farao yali alina linnya lya Farao. Naye ng'obufuzi bwonna buli ku Joseph. Tategedde kyentegeeza. Farao yali yasigaza linnya. Ekitegeeza ensi yonna yali esinza Joseph. Was worshiping Joseph. Njogedde gy'oli obuzaale bwo buyinza okuba bwali bubi. Njogedde gy'oli ne maama wo ayinza okuba bwakunyumiza engeri gye yakuzaalamu tebyali bya. Oyinza okuba olina olukululo naye ng'omuntu bw'aluwulira bw'ati amaziga gatandika okukaba lulinga olukululo lwa Joseph. Naye nkusabidde ekiseera kituuke ensi yonna abantu bonna abaali bakama abo batuuke ng'essuubi balirinamu ggwe mu linnya lyayo.